kabili kumina mnana, so tutamu demiake chanu. Gatujia tu creating, wateka uo, banabitone wa sobele kuwele seza kwa zibamula. Yerwango mlamu mkulu kumundo kuna tukutade kuhu. Kubanga tukula kulanya ebitone ya tulina, gatulina nechuka chuka mundo wa seza fe, kituwa nisa mindset change. Babera nebye balina, babera nebiyiye, babera nebye amaguzi, naye nga tebamanyi ngeri ki gye basobola kubituusa ku bantu gye bali wansi ku ekyo. Omulundi gwe tusaze nti katukuŋŋaane tusobole okubanga tuselebrating nga tujaguza obuwangwa. Tugamba kati sekiri tugiwadde enkizo tugiteekemu ssente, na bino ebirala heve tugiwadde enkizo tugiteekemu ssente. Ke kaseera n'obuwangwa okubuteeka ku mwanjo, tusobole okubanga tubuteekamu ssente kubanga obuwangwa byonna bye tukola kyekitufula ab'enjawulo okusookera ddala byonna ekyokulya obuwangwa n'ennono y'engeri yokka gye tusobola okubeeramu abantu balamu mu nsi muno ne tubeera ab'omugaso. Tulwanyagana nnyo ne corruption, but corruption is something ekyaleetebwa obwetezi era nga obuwangwa tubanga tusazeewo kubanga mu mpisa zaffe mu nnono zaffe buli omu yonna gy'ali tewali akkiriza mu kubanga oli mubbi, tewali akkiriza mu kubanga oli mukumpanya, tewali akkirizibwa kubanga agamba toli mwesigwa. Munonoza fenna gy'ova oba ova Buganda oba ova Busoga oba ova Ankole teri akikkiriza. So n'olwekyo singa tudda ku mulamwa ne byonna tusobodde okubanga tubigyawo ensi yaffe ne tubanga tugyeyagalira.